Ekigambo mukyannamira kitegeeza ki? Kubanga tuwulira oluyimba byegayaagaya ebyana byegaya mukyannamira, byegaye ebirongo byegaya mukyannamira, byegayaagaya akabaka n'alaba mukyannamira, byegaye ebirongo byegaya mukyannamira, byegayaagaya ababiri enaazina mukyannamira, byegaye ebirongo byegaya mukyannamira. Akati waliwo omuzzukulu abuuzizza nti ekigambo mukyannamira kitegeeza ki, era agamba bw'ati nti yakifunako mu bubaka ekigambo mukyannamira. Akati yeebuuza kitegeeza ki? Nze nno nja kukubuulira amazima kubanga nina okwogera amazima. Mukyannamira kiwulirwa nti obulongo bwe bukubanjibwa. Mukyannamira kitambulira mu kitundu ky'abaana balongo, era bw'okiwulira omanya nti bakubanja kwa kumala baana. Kitegeeza nti lubaale wo atudde ku bulongo, lubaale wo atuddemu obulongo bungi, era nga emiramwa mu lubaale omwo olina okutambulira ennyo, oba mu ntandikwa y'okutereeza lubaale oyo olina okunoonya obulongo buno lwaki bwe bukulembedde, era nga jjajjawo akisoosowazizza nnyo ekigambo mukyannamira. Kiri mu kitundu kya bulongo, naye ekyamazima ekigambo ng'ekigambo mukyannamira simanyi kye kitegeeza. Okitegedde? Okuswala kubaawo, waliwo agamba nti okuswala nfa, n'ekituufu nange kanswaleko mu kino, amazima gabe mazima. Enkoko kyetaamire yandikiresse. Ekigambo ng'ekigambo mukyannamira nzikiriza okuswala sikimanyi, sijja kigeta, sijja kijwetekako birala, sikimanyi. Wabula kye mmanyi nti bw'owulira ekigambo mukyannamira ky'abaana balongo, era ndowooza mbanga akimanyi, naye kyo nga kyo nti kyava ku ki? Ekituufu kanswaleko ku luno, newankubadde bingi bye tumanyi, naye ky'otamanyi okirekanga. Sijja kubuguyaza, sijja kulimba, sijja kuzza eno n'oli, kubanga oba oli awo bye nandigambye biwandiikiriza kubanga omanyi nti mmanyi, naye ekituufu ekigambo ng'ekigambo mukyannamira simanyi kwe kyava era siyinza kinnyonnyola, wabula kye nsobola okukugamba ate era n'omanya nnyo nti kikozesebwa mu mikolo gy'abaana era kiba mu nnyimba z'abaana, era bw'okiwulira suwaddiiru lubaale oyo ekkubo lye bulongo balongo. Kiringa bw'onooba nga weeyolekerwa omusota ogwa guliini, okitegedde, n'obuuza nti ekigambo oba n'obuuza nti ekigambo kiragala, tugambe nti omusota gwa kiragala, n'obuuza ekibuuzo nti omusota ogwa kiragala kye ki? Tugambe bwe mba sikimanyi, nsobola okugamba nti sikimanyi, sigambe nti ekyo sikimanyi, kimanyi ekyo nti langi ya guliini etegeeza mirembe, langi ya guliini etegeeza balongo, ate langi ya guliini okusinga eyitabira nnyo mu kitundu kya Kabaka Ndawula. Ate omusota ogwa guliini gwe gusooka okuwa akalango akalaga nti abalongo b'omu famire bakubanja. Kati kyekyo kyo nkinnyonnyola, ne kati tugambe nti singa mbadde sikimanyi, nandikugambye nti omusota gwa guliini simanyi kwe kyava gubeere gwa guliini, bwe nandikugambye, wadde nga kyekyo nsobola okinnyonnyola, naye era sandifudde kyenda nandikugambye nti gutegeeza balongo full stop, ansa nandibadde ngikuwadde. Kati ne kino ekintu nakyo bwe kiri. Ekigambo mukyannamira nzikiriza okuwangulwa, simanyi mayitire gaakyo, simanyi lwaki kyayitibwa mukyannamira, era sijja ku waliwo ebintu ebiswaza
nga nja kugamba ekintu ate osanga omuntu akimanyi akugambe nedda si kyekyo nze nyinyonnyola byemmanyi nyinyonnyola byenneekakasa nze oli ne bwampakanya atya tunyonnyola ebintu bingi newaba bikubako akatabo oli naga si byebyo nze nenkulindira mu kkoona nengamba oba bakugambye nti si byebyo kale kankutekeko abiri waliwo ensonga ez'enjawulo ze tunnyonnyola abantu okusinziira mu bubaka bwabwe n'abako watambulira nawe oli naagamba oyo omulangira ajjuko byayogera si byebyo nze siina kintu kyenjogera kyesseekakasa era bw'okivaako ng'ogenda kuwangatto siina kintu kyenfulumya mu kamwa kange nga ndikyejjusa wabula olw'okuba obulimba bwetooloola emirundi 7 ng'amazima gakyayambala ngatto nze nenkuteekako abiri osobola okusanga omuntu akusasamaza n'akugamba si byebyo biki biki oyo lubaala alwawo biki biki ng'oluusi lubereberye lwe lukuluma kuba nze ntereeza lubereberye ntambulira mu lubereberye nze bino mbu nkuwa ddagala biki biki nze byo sibimanyi nze ntereeza lubaale ndi mukozi wa mpewo ndi mutereezi wa mpewo naddala empewo ezituddemu ekitundu ky'obutonzi eky'olubereberye okitegedde kati bwe mbaako ekintu kye nkugambye n'okyebuuzako ku mulala n'akugamba kino nze kye nayogera luli kye nafulumya luli bampita siri kyejjusa soogera kintu kye ndyejjusa sifulumya kintu kye simaze kumanya na kutegeera oba kye saamanya sifulumya kintu kitannyinnyonnyolwa myoyo sejjusa ate sikoppa ate siwulira bikoppe kyenfulumizza ne bw'okiwakanya nga nkikugambye ne bwe giriba emyaka 10 ng'okyali mulamu ojja kukiraba kakati saagala kusomesa nnyo kintu kye simanyi kye saamanya kye sitegeera kubanga lubaale taggwaayo ebintu bingi ebibeera mu lubaale si buli kimu nti ojja kukimanya era baga nti amanye ebingi alibuuzibwa bingi kituufu naye ekigambo mu kyannamira sisobola kugamba nti bwolwatuuka waliwo omutala bwe guti waliwo omusajja nga bamuyita mu kyannamira oba mwana baali bamuyita mu kyannamira oba kyalo baali bakiyita mu kyannamira luyinza okuba nga lwali luzzi kiyinza okuba nga kyali kikko guyinza okuba nga gwali muti nga guliko abaana naye simanyi oba kyekimu ku ebyo simanyi oba yali mukazi oba ng'afukamira azaala oba ne bamuyita mu kyannamira oba kwali kwalula baana nga oba bw'okola omukolo bwe guti gwe bayita mu kyannamira oba yali mwana nga gwe bayita mu kyannamira oba lwali luzzi nga lwe bayita mu kyannamira kuba waliwo ebyalo by'owulira ne baga nti awo ku mukyannamira ogamba eryemu kyannamira kati simanyi oba kyalo simanyi oba mutala simanyi oba ku luzzi simanyi oba gwali muti oba yali mukyala oba kyali kigambo nga kikozesebwa mu kwalula baana kati sikimanyi leero kino nkyogera neekutte ne ku maaso okitegedde kino nkyogera nkutte ne ku maaso naate nga ne wesiiga kwateko bw'oba tomanyi kintu bakutta bussi obeera katonda buli kintu kyonna okimanye n'olwekyo sikimanyi naye nga ekigambo mu kyannamira kitudde mu bbendobendo ly'abalongo mu kyannamira kiri mu bbendobendo ly'abalongo lwakuba kyo nga kyo ekigambo sikimanyi naye nga kiri mu dipaatimenti y'abalongo era bw'okiwulira kiwaddiiru lubaale oyo aba atudde ku bulongo abalongo bakubanja ate abalongo abo baviira ddala ku bulongo bw'ekika obuzaale okitegedde oyinza okusanga waliwo emikolo gye mutaamala oba nga mulimu abalongo abataamalwa mu famire nga bw'onombuuza nti ekigambo kajjaga kitegeeza ki kajjaga kitegedde kajjaga kyali kyalo infact ne wano ekasubi wano oba kulingiroodi wano ndowooza okulinaana olubiri lwa kasubi waliwo akatundu ke bayita kajjaga waliwo webayita mu kajjaga ate waliwo n'ekitundu ekirala era kye bayita kajjaga kyali kyalo
gye baakoleranga emikolo gy'obulongo. Obulongo bwe bwabeeranga mu bakabaka, olwaliwo be tuyita bassekabaka. Abaaliwo ebiseera ebyo, abalongo abo, emikolo egyo gye gyamalibwanga egy'abaana. Okitegedde? Kajjaga. Kakati ekyo Kajjaga nkinnyonnyodde nti kyalo we waamalibwanga abaana. Okitegedde? Abaana bonna bazaaliddwa mu balangira, bassekabaka, baani n'abantu ab'ebyalo ab'enjawulo. Emikolo gyaggweranga eyo nga ye wamalibwa abaana. Kati kyekyo ne kati ekigambo Kajjaga era nakyo kitwale nti singa mbadde sikimanyi era kifaanana ekigambo Mukyannamira. Okitegedde nti Mukyannamira kyali kyalo, lwali luzzi, gwali muti, yali mukazi, yali mwana. Kati sikimanyi naye nga bw'owulira ekigambo Mukyannamira oyinza okusanga nga mu famire mulimu abaana abaakuwa obubaka obwo nga tebaamalwa, nga si bamale, nga gye bali mu famire naye nga balonze ggwe obamale. Mu famire muteekwa kuba mulimu abalongo, oba bataata muto, oba baali bajjajjammwe, oba baali baani, naye nga basitukiddemu ggwe obamale. Kwe kkuwa erinnya eryo oba ekigambo ekyo Mukyannamira, kubanga Mukyannamira kiri mu kitundu kya kumala baana, oba kyali kyalo nga bakimaliramu baana, oba lwabanga luzzi nga lwa balongo, oba kyabanga ki. Kati kyo kigambo Mukyannamira sikimanyi. Ate nno tonsekerera, manyi kati munyumirwa nnyo ebyonoonese. Kale oli waganda ekyo sikimanyi ate ngo akali agenda kutandika okungeya agambe mbadde simanyi nti ekyo mulangira kinaamulema. Kati oba weetugira ku munyaanya weetugireko, oba wetta, oba okola ki, oba onyiiga, gwe gw'omanyize nkugambye sikimanyi. Tojja kunkaka bye simanyi. Sijja kugamba nti Mukyannamira kitegeeza mbwa, sijja kugamba nti kitegeeza kino, naye amakulu gaakyo lwaki wakiroose omweso nze mmaze ogukukuba, naye kyo nga kyo sikimanyi. Kyasinziira ku ki? Okusinziira ku ki balongo, naye kyo nga bonoogamba nti Kajjaga kyalo. Kati Mukyannamira simanyi oba gwali muti, kale amakulu geego. Simanyi oba gwali muti, simanyi oba lyali jjinja, simanyi oba lwali luzzi, naye nga Mukyannamira kiri mu dipaatimenti y'abaana, naye okusinga mu famire, mu kika. Kansubire nti otegedde bulungi obubaka bwo ssebo. Akukuume Liiso Ddene Ddunda Namugereka Kiwamirembe. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nabuddu.